babadde lunaku lwajjo otwamukutte nga kigambibwa nti yatunuzza omwana omuto ow'obuwala emyaka 13 mu kkubo erya sitaani abeera akola mu hoteri ng'afumba bigodo bamugemye n'akaana akato ab'ekyalo bennyini baayagadde omutta nga bakambwe bazibu nga bo bagamba nti betamiddwa suspekiti y'omuntu omu mabegako awo baamuvunaana omusango ogw'okutunuza omwana owuwe eyeezaalira w'emyaka 13 mu kkubo erya sitaani twakitegeera ku byagamba muwala we yakulungula mu ikomera ebbanga eryaweraku lya myaka oti 7 paka bwe yavaayo nfumirira nise kuvumirira ekikolwa kya musaada munaife kyeyakoze abaire yakaira kaseera katono kati aigule kabiraize omubuze n'omulala radio good development emafubira amajinja nofu eri waigulu ino kankoba ebuzo ga yona yona tidi nsonga lwaki abaana bakali kwetuuka bali bakalasanya I'm not going to do it.